Omukutu Fad Pro UG kuolira kujo kusanga ebintu ebifanagana ko chikabu HT liking a video sharing ilako abalala ngekola ya febera ata wansi mu comment section wabera open onende minako kubeda ngatemu na osolo ka comment ko awo kubichi ebera bigenda mazo subscribing awalime kubeda ngate osubwa ama uli de chikabu HT hatine ka notification bero kakone ko akateke mu all notifications uberenga ati notifications ozifuna mobude munae atuli kusonga za Shiba Kalungi iranga munae abawagizi ba Shiba Kalungi nina amawulire amalungi agesa munayo muyimbi wamwe finally atuzizo kubiranga te azala iranga ndoza by the end of this month aja kubanga amazo kubiranga te akaiwa actually kugenfuna yo side a yo galaga enti Shiba Kalungi mu wiki nge munayo kitundu okuva kati ku weeks 2 agenda kubanga bambi amazo kubiranga te aiwa ka baby iranga tumusabira bambi mukama katonda abirenga te amkwatirako abirenga te aiwa ezadde Shiba Kalungi mwabatamanyi Shiba ainayo omwana na yono ya muzala da ngachali mu high school ebisede byo ngachali kawempe ao ngageza ko kubera ngate akuba ekidongo mpola actually mu high school ebisede byo yavira musomero na bera ngate ayingira ebintu byo kubera ngate azina amazina awe yazalira munayo omwana we one yasoka eranga mwana wa buwala kakati katulabe agwana zaka naba mwana wa bulenzi oba anaba mwana wa bola nenga Shiba congratulations danga okumanya nti Shiba Kalungi mchala wa amanyi nyo muna yezi mno kubira ngate booking ebivulu heranga ebe mkwe byagenda kubira ngate atandikirako chechivulu checha settinga omwezi ogujja heranga doza ngena kuzo mwezi bidi Oktoba inawe chivulu echiriwo herana omwezi ogwe nyini gwenjini ogwe Oktoba aja kubira ngate abadigize abesaidi wali e London aja kubanga abasala kubo binyo abere ngate abakuba omuziki kamere ngate matero ka video kano mubere ngate mula bako Shiba Kalungi jiyabade ageza kubira ngate akula rehearsal zi then you love nyuma nkomona maulira malala manji nyo temvao nembane bagenda kunvuma abe Boston temunvuma kanso kenkola olugambo munnange onako olwaliro Katonda nga alugemula badde ndi awo badde ntaddeko app yange ya Uber ndi mukuvuga nezireto omukazi omukadde mukyala mukadde alabika ndoza aluddeko kuno bwaba ali mu myaka emingi ali myaka nga agenda kona 7-5-8 ali awo 7-5-8 munnange nga atula bwatudde tanyeze kati nga kirabika yasuze wa boyfriend we kakati nze ensirise mbadde ku simu nenge nseko zaagala kunzita saagadde kuseka bwavuddemu ne nkubira mukwano gwange munnange emboozi gyabadde kazanyumya ndowooza nga luza simanyi Luganda ng'anyumya era bwe ensula ewuwo tokyagala kunkwatako olabika wankoowa
nga nkwagadde kati nga byali mu kwogera ku ssimu kati nze engeri gye nnina olugambo ne ŋŋamba kansooke nsirike nja kumugeya ng'akoze eki ng'afuluma kakati ŋŋinza owulira nga akubira amukubira ndowooza akubira boyfriend we naye nga boyfriend we naye nga musajja mukulu naye muzeeyi kati ŋŋamba awulira ku ssimu nga boogera luganda nga mugamba tokyagala kunkwatako ne bwe nsula ewuwo tonkwatako era nze nakimanya olabika wankyawa kati ng'oli amuddamu amugamba nti aa sikukyawanga sikukyawanga ne munnange omuntu aba n'ebizinaga aa kati mwezi mulamba buli wenkukyalira tonkwatako kati mumutima ne ŋŋamba nti ne bajjajja nabo babeera ne firingi nti batamukwatako nti naye aba awulira bubi kati ntunulidde omukazi ondabira ddala nga mutuufu azaala ne maama wange naye nga ssebo naye gendi ssebo naye nga naye ssebo mbu ssebo naye alina feelings aziwulira zimukwata mbadde nno mpita omunayuganda nankubira kajjamu ssebo ne jjajja naye feelings zimuluma abadde ku ssimu ngamba munnange buli wenzi gyewuweeyo tokyankwatako era nze ndabika ndowooza twekyawe ne ŋŋamba kakati bannange waliwo emyaka egikukyawa n'olaba nga ne bwakukyawa talina katale kati oli jjajja ali mu myaka kumpi 75 agenda mu 8 mbu ssebo mbu naye asaba beekyawe kakati bw'avuddeko ne nsooka nkwira mukwano gwange essimu ng'enseko zinzita ne mugamba owaayi tuli eno waliwo n'abakadde omukwano gwe gusuza mu kabu jjajja ali wano akaaba amaziga wallahi jjajja amazima gennyini jjajja abadde akaaba amaziga gennyini jjajja omusajja yakata kyamukwatako ate ndowooza omusajja gwakaabira mukulu munne era buli omu agumye munne kati jjajja ng'atuuka ng'amugamba ekikulu olaba nze nakuba omutima gwange gwonna tonkwatirangako mu kyabuyaye bonna mutuufu ng'oli jjajja alabika toyinza mukwatira mu bwenzi kuba emyaka gyaliko yakyayendawa naye ndowooza ng'oli musajja mukulu amwine alabika ye akyalimba okomu kati nga jjajja amala akubira munne essimu ng'amugamba munnange nkubuulire nze olusajja luno olulabika luntamye era nze ndukooye olusajja munnange terukyampulira olusajja ne bwokuba essimu lwawukwata kati nga munne amugamba mubaaka gwange sooka ove gy'ova eyo gye tubyogeremu yangu wandi wakankuli nze munnange olugambo olwo lubadde lunsiba kati mbadde awo ne ŋŋamba ne bajjajja b'okwa Amerika omukwano ogubaluma ate jjajja wa mu Boston wano naye simanyi kitundu kiwaabeera wa mu Boston jjajja naye omukwano gulabika gumuluma ndowooza boyfriend weta naye takyamwagala yamukoowa ate jjajja yandaze mu message zibadde boogera mbu ye si mwenzi si muyaye kati ne ŋŋamba ye kati emyaka gya jjajja egyo emyaka nagyo gikyayenda munnange nno gogo gembawadde naye bannange ab'e Boston mu nsonyiwe temubintuuzaamu nange mbadde emmoloka yange olyazze emmoloka yange kansubire ka vidiyo kano takalaba nandeetera obuzibu jjajja jjajja omukwano gumuluma mumusabire ali wano mufo ky'okudda ewaka ali mu kunoonya mukwano ate alabika akasajja akateekamu ssente amazima gannya babadde emmoloka yange muno nga nokukaabaakaaba ng'ali ku ssimu ayogera kakati nze kakati buli wenzi gyewo tokyankwatako ii naye mazima katugenda mwezi mulamba jjajja alabika omukwano guli ne gumuli bubi temubimbuuza ab'e Boston mumanyi mwannewe radda mwaŋŋamba mbu mbali bubi naye gano go bino byenjogera soogera byakwayiriza jjajja mbadde naye mu mmotoka muno amazima gennyini jjajja mbadde naye mu mmotoka muno osegedde kakati munnaani jjajja tumusabire ebyo byekasi birungi ali eri naye akaabira mukwano mweraba mubeere bulungi mmwe kundowooza yamwawo guys kansubire mu bulungi fifinda kwini mukyala nsubuga wano nabagambye mupostinga abasajja bw'oba tosobola mupostinga ng'otyanakuba ekikonde mumpe mupostingire wano tubateekeyo n'abakazi tubateekeyo tukooye abenga atudde abo bamugaye waayi wananye edda gw'oli ku mutimbagano tumanye gye babakayanira tumanye ennwana gye tunaalwana mugenda kuddaawo abasajja babakazi banamba 2 babapostingeko abasajja mwemunaamanya mwaŋŋamba soogeranga nda ne banaye muneesonyiwe temummanyiira anyway kansooke nkali enjogero
ndoze bakulu wanayo. Embozi jemba letira. Igenda buyuki. Yukule wede. Why are you laughing, Tamara? I'm not laughing at you. I'm laughing at Baba. He took that picture and then he first looked back with Mommy here, I reach, and then he came back. Kakati omukazi nga azaala omwabaana be basatu babiri bawala omumulenzi ng'abeera n'abaana be ng'abeera n'abaana be omukakulu kaba kakula kulamu ndowooza omutiini ne kafuna olubuto bwe kafuna olubuto maama bino bamama bemwagala buli mwana abeere perfect n'amugyamu olubuto yamugyamu olubuto. Omwana tiyayiga nsobi ye. After some time nadamu nafuna olulala. Mama nakola ekintu kyekimu. After some time nadamu nafuna olulala, mbuto satu mama nakola ekintu kyekimu. Waba omukyala yatuuza mama n'amugamba kino nno kyokola nsobi. Omwana oyo muleke. Afuna olubuto oluddako aluzaale. Ategeere. Akule. Azibuka amaaso. N'amugamba gwe tulaba nti bw'oggyamu oyongera kwonoona n'okusoma tasomeera. Munaye ng'omukazi agamba kale kyenjo kola teyaddamu lufuna omuwala ng'asoma ng'amala nga bamutikkira ng'afuuka omusawo ow'amaanyi mu nsi emu ng'abaana be bonna bagenda ng'omuto afuna omusajja we ng'afumbirwa ng'azaala omulenzi nga naye awasa ng'azaala kati oli omuwala ye the process bwe yafunira ssente atandise okukola biki yalabiriranga baganda be ate okukunonya omwana ng'amulaba tamulaba nga bagezesa buli kintu nga banoonya buli kintu ati lwakadde lumu ng'omuwala obusungu obumuluma ng'alumba nnyina ng'avumaavuma oli nga balwana banomukuba n'amulangira obutemu gwe nga wazaala yamugamba gwe nga watuzaala watuzaala oyina ssente sinzaala biridde bano bonna bwe wazaala sinzaabaweeredde sinzaakulabidde lwaki tewandika n'enzaala abaana bange oba omwana wange omukale bannange olutalo lwakutte wansi ne waggulu ne babituulamu abafamire n'abagamba maama yanzigyamu olubuto omukazi n'agamba nze nali ntaasa future ya mwana asobole okusoma n'amubuuza nnakusaba nakusaba obinzigyemu okitegeera yamubuuzize gwe nga watuzaalira mu bwavu mu mbeera embi gwe nga wabeerawo lwaki nze wannemesa obulamu n'amugamba wanzaala kujja ku nsi kukolerera baana bo abaana bo baazaala abaana bo bazadde nze ndabirira nze sizaala kulw'okubanga gwe mukazi gw'oli mutemu mukazi gw'oli mubi ne beerangira ne beerangira maama agamba nze nali ntaasa gw'ekyo olaba kati oli bulungi rererere munnange ng'abantu babituulamu emirundi n'emirundi nga birema ng'omwana alayira mukazi gwe ne bwe nfa nga tonziika mukazi gwe wankomya mukazi gwe wankola bubi nga muwala bamugamba agendeko mu ddwaliro balabe nga bamukebera bamugamba talina buzibu naye tazaala kati munnange ekyavuddemu baba go back to nunu ekyavuddemu ng'omwana yawula na nnyina so my message to you bamaama b'ennaku zino tukimanyi mwagala okubeera ba perfect mothers with perfect children tekisoboka abaana banyiza abaana basobya abaana baddugala abaana babeera byonna bye baba baagadde okuba naye nze okulabula kwange n'okuwabula kwange kugenda gye muli temugyamu baana mbuto ezo emboozi tuzifunye nnyo mu bantu bangi abalala babasiba muwange tazaalira ku lujjo maama n'agenda afa nga tasumuludde mwana abalala bazijjamu embuto omwana n'anoonya omwana n'abula kati ono anoonyeza omwana ayina ssente yeesobola abuze baganda babaweeredde basomye bawasiza bazadde bakuze yaalemeddwa kati ate ne nnyina awangadde ku nsi kwali bali mu kwetwala okufa obufi omuwala yagambe fifi siri sonyiwa maama kale webanga nali nakola ensobi yange yalindese mu nsobi zange ye ngambe siri musonyiwa ne bw'alikola atya mukolimira enkya neggulo musabira saala mbi mukama amubonereze n'emagombe emulemerere nemugamba kakati nti newona omukomerere newona omukasinga
It's not going to change anything. Oshitegera. Kabirira katonda tomanya angambe fifi. Ngeze mmalwali lagense ezenjawo. Tewali ampasubiri akuzala. Nenga gonno musango ngusalira mama wange. Ngusalira mama wansonga tamera kendeza ogundi byo. Ngusalira mama wansonga yanzija mu abana bange. Nanga afisha abana basatu bali banji. Yalinde se nimugamba mama wote yakugamba nganga kujema bana agamba nedda omwana yasoka mama yampa dagala mu kikopo ngatangamye nti oba tujjamu na mwana olwanyi dagala ngatandika ku bleeding nenkuba enduru mama jantase kuntwala mudwero nga basawo bagamba munange ABCD omwana owokubiri mama yampa makerenda nanga munange nze nali mwana nga simanyi kya makerenda gajjamu mbuto nze nga mama manyi afaayo jeni nga kyangamba kyenkola n'omwana owokusatuira mama yampa ddagala ganda lyenge yayenga ddagala nampa nangamba naye ye lwaki yali yanzijamu abaana yanzitira abaana abasatu bonna siri musonyiwa so abazadde bangi mukurashinze n'abaana bamwe mu mbeera zino era n'ekintu kira kyenjagala okulabula abazadde mulekeraawo okuloopanga abavubuka abafunyisa abaana bamwe mbuto lwansonga abaana batuuka mu makooti ne babaswaza omwana n'akwegaana omwana n'awakanya emyaka n'agamba anze mama mbalimba ndi wa myaka wegiti ne muswala ne muneneŋŋana because ye ali mu mukwano ekyo ky'aba alaba okitege omwana akuswaza omwana n'akufuukira ekizibu because ali mu mukwano ye alaba nti abwe kirina okubeera gwe muleke omwana wo bw'afuna olubuto tunula wali gwe muwuliriro omugambe bw'olufunira fulume wange ogende wabbaawo nanyini lubuto taran baba stop the noise agende bwali tuukayo n'aloza ku nsi bwali bafunye chance ey'okubiri aligikozesa bulungi naye buli w'omugyamu olubuto olusooka omulowoozesa nti bino byakola gwe oli lwedde be defending omanyi bagamba if you do not put your kids right ng'obudde bukyali ne mu bukadde olifuna bannamateeka abali bawolereza emisango gyabwe oli ku mbuto z'omwana okuwulamu gw'olowooza oyamba mwana wo naye mudde omwana bw'ali mu bula gw'ogenda okufuuka ekibi ng'ono omuwala n'ennyina essaawa eno bagobagana Mama ayagala nnyo omwana we omwana alina omwana agamba saagala kuddamu kutunula ku mukazi oyo mpaka kufa kwange oba okukwe okitegeera ono n'agamba oyo tojjanga okunziika naye mama ye yalowooza ng'ataasa mwana we mbw amukolera future naye laba essaawa eno abuliddwa wadde omwana omubiibibi kati ye omwana agamba mama ye yamuttira abaana be maama omubuuzo owaayo ono wamutegeezaako ng'omugyamu embuto nti nedda nakikolanga maama saagala kunsekerera na mwana wange na mwana wange kubeera feeriya n'akola bye yakola ye mundowooza ye nga maama naye abazadde mulekera awo that entitlement of njagala omwana ali straight ennyo omwana ali perfect era bebebebe n'okuzaala omwana wo ng'azadde aba akyasobola okuddayo n'asoma bw'oba omuwadde chance era n'abeera ekyenjawulo bw'oba omuwadde chance mulekeraawo okusibisa abavubuka bawala bammwewe omulaba bagenda ne banoonya abavubuka b'abandi bawala bammwe batoloka mu bikomera ne balumbagana abaana b'abandi gye baba bali nga naawe oba olina omwana n'oli omulenzi mwana wa muntu omwana we bamufunyisa olubuto tula n'eyo famire kubanga oba tokyalina kyakuggyawo nti balumufunyisizza era bagenda mmuzaalamu nti bannange tukoze tutya nti mulabirire azaale naye bwe mumaliriza tulabe nga tumuzzaayo mu ssomero nti omwana ono n'ennyina n'omwami we bafune future etegeera muteesenga ng'abazadde so sigendanga makooti kusiba baana oyimirira mu maaso g'omulamuzi omwana n'akugamba nze sibimanyi by'oyogera ndi mukulu omwana wo n'agamba ye mukulu n'osiba omulenzi omuvubuwala nga teyajja kujja ssente n'emmere waka atwalire omulenzi we so gwe muweeyo ayiteko mu nnaku agiwulire mira pini ozibirire agiyite mutrust me bw'onoomuzzaayo mu sekendi kyansi ajja kukola ebinteekeddwa okkola naye guno omuze gw'ogobagana n'abaana ne mukyawagana nanneemiriraano baazaala mu mwana wo ne mukyawagana n'abantu because mu bikomya abazadde bibaswaliza ddala abaana babaswaza mwekeraawo n'okujja embuto mu baana bammwe bw'alufuna aluzaale yaye asuubirayo tv aluzaale ebyo ebyange fifitha queen mukyala nsubuga wano nagaasa abagamba muve ku baana bazaale
Eh.